All right, baganda bange ne banyinaze. Nlwawo nnyo okusuubiza nze ne situukiriza. Abagamba nti Jakana Nadduli onako olwaleero bwe tugenda omuso ya kajujijoji w'ebibuuzo era egumukka mu vvi tumuwanike kalabba. Wabula nga sinnagenda wala bw'oba owulira nga toyagala njogere ku Jakana Nadduli. Bw'oba owulira ng'olowooza nti Jakana Nadduli wa muffe mbadde nkusaba eno live giveeko. Bw'oba owulira oli muwagizi we ng'olaba nti kye yakoze kituufu eky'okuvuma His Excellency Bobi Wine, mbadde nkusaba eno live giveeko. Matha nsanyisa okulaba mwannyinaze guki naawe nsanyisa okulaba. Naye bw'oba owulira ggwe omuntu yenna eyakatwegattako ku live eno nti oli muwagizi era okkiririza mu bikolwa bya Jakana Nadduli eby'okuvuma His Excellency Bobi Wine, eno live siiyo. Kubanga enkola yaffe eri wano eri nti tukuba tetukulekeramu ka buntu naddala nga weŋŋanze empologoma nkiddamu. Tukuba tetukulekeramu ka buntu naddala nga weŋŋanze empologoma. Sharinga video eno gwe muganda wange yakatwegattako, mbale nkusaba sharinga video eno, sharinga video eno, tebirabira okusubscribinga ku YouTube channel gyebaita Yekolera official, okirikinge kale aka the bell notification obeera asooka okumanya byonna bye tuba tutakisengayo n'obuweereza bwaffe nayo gye buli. Wamma okuva awaka nabadde nkimanyi timulinze nnya nti nabamanyiza okuba waayo ebyomuddiriŋŋana. Nina omutu oba abalabi olowooza ki gubangako oba omunene awadde neegubako amasiga mwandirowoozezza nti byebifo mubeera ebinyuvu byenfumbukula. Asaana atiibwe Mukama yankola ng'ayagala nanje uyuuta. Waliwo abanyiize mbalaba tinneewaanye nnyo naye bw'olivaamu ebinyuvu lyewaana lulu. Bagamba bange kaakati nsaba muteeka emitima omanyi biri byonna leka ebyabaka bandi bye nnabuulizako omusawo. Ate nga n'omukyala yanuba embeera mu wulunga n'emulujja ekigere y'olaba kintutte. Obuzina amadda nga nva gye ngukoona omubisi nfune wimpummulira annalaba nfa obunaku ne mbuuliriza oba eriyo ewanaava omusawo. Nneentabaala emitala nga buli we ntuuka nti oyo kakutwala nkusesa oli wa kukuuma njiyu. Alright, baganda bange enkola yange eri nti nsooka basanyusamu then ne ndyoka ŋŋenda mu kukonkona. Jorini Namatovu sanyisa okulaba. Faiswali mu kiyimba muganda wange bwe zaatulaba sanyisa okulaba. Tusimbudde yinsi Yekolera itongwa wemmeme nnafu wano vaawo sharinga video etuuke kumuumba tuutu oyo. Oyo muumba tuutu bwe yabadde ku kichano kyabwe eyo chano ya Joseph Tamale Mirundi TMO official bwe yabadde ku chano eyo yavumye His Excellency Bobi Wine n'amulengezza. Naye nze enkola yange eri nti sitera nnyo kwagala kufubutuka kawalamuko, njagala kube point ku point. Buli kyewayogedde nalonzeemu emitwe emisava era ne njiwandiika wano point ku point, buli mutogo wayo kwonyeko kwe ŋŋenda okusinziira okwogerako. Bobi Wine ekibuuzo ekisooka wabuuziza Bobi Wine wagambye nti Bobi Wine struggle yagitunda da ewaayo werikaguta Museveni. Kakati Jakana Nadduli olala bw'obanga oyiika endusu zo, olala bw'obanga ojja ku seeti n'ebirevu bye bitali bisanirire osookanga kumanya tirine kkubo lyenkwata ttuufu eno sayidi gye njolekedde waliyo emirembe. Otherwise ogenda kkwata ekkubo eririmu ziggoonya n'emisambwa emikambwe ate mu budde bw'ettuntu gigenda kkubuliza mu kibira. Ekyo nkikubuulidde. Bw'okeera n'oga nti Bobi Wine struggle yagitunda, tulage lisiiti ze ziriwa, tulage lisiiti ne sayini nkwagambye ne sayini kweziri, tulage lisiiti n'omukono gwa Bobi Wine ng'atunda struggle eriyo we erikaguta
Museveni. Bana abantu basoka ne batwelimbika munti ba mufi. Bwama lo kufuna attention yafe ne batandika okujja ya maisa gaba matufu nokulagira ddala. Nti mwami Yoweri Kaguta Museveni ye yabatuma. Sichuulilanga ko nti omuntu nga Bobi Wine akutudde Museveni enviri zonno kubulo zimala ku mutwe. Obutebaka kwa Museveni tachebaka kakati asula gugumuka bulibudde ntebe yango omwana ajitwala tacha ina mirembe labinji byola bebichuse ku mulembe gwa His Excellency Bobi Wine kakati simani oba ye Museveni asasula Bobi Wine kumuteka ku pressure oba Museveni asasula Bobi Wine kumukunamya gwe simanyi oba waliwo omuntu gwe waliosa sudde kuvuma simanyi oba waliwo omuntu gwe waliosa sudde okwambula obwererebo wakati mu katale ensi yonna nekwerolera simanyi oba kisoboka waliyo omuntu yali akusasudde okumwambula ogenda omwambule mu katale ng'ensi yonna eraba ono Bobi Wine ayambudde Yoweri Kaguta Museveni wenjogerera kakati ali bukunya ari bukunya yasoka namujjamu yasoka kumujja konkofira namujjamu esati namujjamu empali kakati nakomunda kenyini akamujjemu semanyo ba Museveni asobola kusasula okumuswazanga nokumulabisanga nempunzi kanga ngamba nti wasoma naye obuziwe mulina mu abantu abasoma atete muli bayivu byanjawulo okubere yasoma nokubera omuyivu bano bebana baba gagga betuwe simi sanga. Tomwana bwasomera musomera erye beya bamugezi nnyo. Omwana bwakera okulya emmere eyo kyennyo. Mwana twabera mugezi nnyo. Kubanga bagamanga nti amawolu gakonya obwongo. Naye ate kyannaku. Nti omuntu omusiru ne bwalira ku kyoto asigala musiru. Nkiddamu. Wewa amawolu baga gakonya obwongo. Naye omusiru ne bwalira ku kyoto asigala musiru. Beba Jakana Nadduli basomera masomera age bei finga tusomera yiri nsokolo ebutambala ku nkuzi. Bali ange mmere yokya abo bola bamukusoma kwabo. Naye alokwanga bali basiru era stiru basigala basiru. Yenze yekolera itongwa tambuza video. Ngenze ku kigambe kya kyayogeddeko. Yabuziza His Excellency Bobi Wine. Mbani ya kutegeza, nti oba ye gwe president, kale n'otunuulira omuntu. Mbu yasoma, era yasoma mateka, era kyennyumirizaamu nnyo mukubeera munnamateeka. Sirabangako munnamateeka, asoma mateka, naye nga gy'asomera mateka, tebamusomeseza semateeka wa Uganda, eyakolebwa mu 1995. Semateeka wa Uganda, akirambika lunye. Nti oyo, eyawangula mu butuufu mu kulonda okw'amazima n'obwenkanya yalina okubeera pulezidenti wa Uganda abaffe Jakana Nadduli abaffe Jakana Nadduli gwe bw'oba otunuuliramu ani pulezidenti wa Uganda eyalondebwa abantu eyalondebwa abantu naawe okimanyidde ddala mu mutima nti ye His Excellency Bobi Wine kale bw'obuuza ebibuuzo bye eby'ekidandala eby'ekijegga nabwe ntera okubagamba ate mmwe ne mugamba nti nvuma nti ani yamutegeeza nti ye pulezidenti wa Uganda bannayuganda be baamutegeeza nti ye gwe pulezidenti waffe kubanga mu ssemateeka wa Uganda agamba nti oyo ali baalondeddwa abantu mu mazima n'obwenkanya yaalirayira so si oyo eyabba obululu eyerangiriza ku midumu gy'emmundu naawe okimanyi bulungi Jakana Nadduli nti Yoweri Kaguta Museveni yeerayiza bw'obaamu ku magezi omanyi omuntu ne bw'aba musiru ate asigazaamu akasala ekkubo olaba n'omulalu asosala ekkubo naye saagala today ate omulalu akusinga amagezi kuba asobola okwawula nti eri emmanga zijja n'engulu zijja kannindeko okusala n'alyoka alina ne ziggwayo n'asala naye gwe watulagidde ddala nti n'omulalu akusinga amagezi kuba tosobola kwawula okusinziira ku kyewalaba na 14 January kwani pulezidenti wa Uganda leero otudde ogadadde oyagaagadde bubya mwani yakutegeeza nti gwe pulezidenti wa Uganda abantu be baamutegeeza nti ye gwe President wa Uganda na jakola statement endala. Museveni yali mu mateeka era ye president wa Uganda owaye mbuza bobaddala bulijjo tokolera ye obaddo jejembukananga biki ebbanga lino lyonna lyo jejembukanidde.
obadde ojejembukana nga biki ebbanga lino lyonna lyojejembukanidde ng'ovuma yo weri kaguta Museveni. Omuntu atali mateeka ate bulijjo gwokkakkanya okulirani. Omuntu bulijjo gwogamba nti ali mateeka. Omuntu bulijjo gwogamba nti mubi yabba akalulu akola bwati olwaleero gwogamba nti ate yali mateeka. Chachiri chandani senga mba gamba. Sone president ya chogera ko. Ntibanange. Wali wabantu wabagendo twega tamu. Bamalo kusika attentioni yafe. Bala abwenti jebali. Bagende bali yesente. Kali bulijjo ayogera kumaisa amabi ya gamu 7. Atoru na kurwaliro ya gamba. Nti ali mateeka. Simanyo boli mwana mwende bwenzi. Simanyo boli mwana wa chibi. Otherwise, n'abaana ab'ekibi basobola okwawula ekituufu ku kikyamu. Ebikya bulijjo bikwereegera ki? Jakana, ebikya bulijjo bikwereegera ki? N'otunula mu kamera songa ate by'oyogera tulowooza byansa. Ne tugenda okukizuula luvannyuma nnyo ky'ono omujjegga. Ebbanga lino lyonna abaddenga. Ayogera bitayambe bwaba Museveni ali mateeka bulijjo ovuma waki bulijjo ovuma waki bwe Jakana Nadduli oba muli baana b'abagagga oba muli baana b'abaminisita oba muli baana b'abaki ffe tuli baana ba Uganda ekyo kimala okubasinga amagezi ffe tuli baana ba muntu sekinnoomu tuli baana ba Uganda that is why nowe Karamoja nkubira essimu n'angamba mwana wange weebale. Nangamba mwana wange webali. Hale Boston inankubile simu. Nangamba mwana wange webali. Zeika amulali. Nangamba mwana wange webali. Musawo dori ni. Nankubila nangamba mwana wange webali. Fe. Tatulibana bagundi. Tulibana katiba Uganda. That is why. Bemuna ya garango tuku yobu kodyo ngobu. Temugenda kutusobola. Di mwana wa gundi, di mwana wa gundi. Tuli bana ba Uganda. Ale nkakasa, Uganda nene nyo. Nukusinga ba chitambu. Echidala cho wagambi. Mboluwa lero. Echibina cha nupu. Chirimuba NRM. Oluwa lero echibina cha nupu. Mbu chirimuba NRM. Okay. Faretu ino obuziu. Kubanga ne NRM. Na chiba nyonyula runye. Tia inaba memba bayo. Yagene nyomu bibine bikadde biyasanga wo DP CP jema nebirala biye bibina biyasanga wo ero lwalero beba memba bayo kakati gwe waliolowoza inti nupe chibine chipya chali chimazo kwezalira ba memba bacho era twaina kujja mu bibine bikadde nga mwe muli ne NRM kadi twagala kumanya obo lwalero mu nupu muli mwa abawagiranga NRM azirongaz bavayo nabagamba today abalokole bonna abasinga mu Uganda tebali balokole ba jamadini malala abasinga bali basamize abala bali basiramu abala bali bakatuliki olwo kubanga bwali bwakajja mu Uganda bwalina kujja mu madini mala kubanga bwali tebunnezaalira baana baabo era bw'otunulamu nnyo okusinziira ku myako eddiini y'obulokole eddiini yaffe y'obulokole y'abaganda baffe gyemaze mu Uganda ndowooza bwe bakugamba nti ono azaaliddwa mu bulokole ba myaka abiri nenga abaabazaala ate baava mu busamize n'amadiini amala kali situfuddeeyo oba tuyita n'abaali mu NRM oba tuli n'abaki oba tuli n'abaki which is okay as long as baalokoka nabo ebintu batandika okubira banga abantu abala waabikola otherwise wano buli munnayuganda ntakasa yawagirako ku mwami Yoweri Kaguta Museveni naddala emyaka kumi ejasooka kubanga bali bamulabanga omunuzi that's why nabagamba nti mwami Yoweri Kaguta Museveni senga yali kulira mu kyenda mu mukaaga senga ye Mandela wawa buli omu yamuwagirako kabe his excellence Bobi Wine emyaka gya Museveni kumi ejasooka senga yawummulire nkakasa singa so muyimba k'ebigambo byayimba ku Mandela nkakasa singa so muyita Thomas Sankara kale byojejembukana nti nupo juddemu bamemba ba NRM kendo bijejembukanire yewamu totukubira mpi kendo bijejembukanire yewamu lwaki obajjagalira mu bayala lwaki otukubira empinga ate embuto zituluma tujja kulira nawe bijanja
tujja kukulira nawe bijanjalo yakese nayo gere kirala mu Bobi Wine simanya bamuwa title simanya bichi simanya nagambu dangala kamocha chitegeza busa nakamba olimira geto torumanyi obu obutebuzo obubusange nnyonye kirongo obutaache bugenda kutomeza. That's why otandisa okwogerera ddala ng'abagwibe eddalu abawumba tutu abajega dangala kamocha bubutegeeza busa jangu mu ghetto omanyi ekigambo dangala kitegeeza ki omanyi abaana b'abagagga bwe babeera mu bikomera munnange balowooza ensi ekomomu mu bikomera ffe tubadde baana b'abaavu nga tutayaaya tuli bweru tebatusibira mu bikomera nga tutayaaya buli kimutu kimanyi buli kimutu kiinako idea kiddamu tuli baana b'abaavu twaleze tukulya mu bikomera buli kimutu kimanyi buli kimu tukirinako idea kati nga gwe yakulira mu kikomera nga wakatandika ofuluma ebweru otegeera ebyensi jangu otwebuuzeeko ekigambo dangala kamocha kitegeeza kitugenda kwanikula ate mu bukkakkamu obw'ekitalo kubanga president yennyini yakyogera lunye oyo amanyi nga manyi nti amanyi abeera muwizi mu muyigirize naye yatamanya watamanya nti tamanyi yagamba oyo atamanyi bw'aba amanyi nti tamanyi oyo abeera muyizi mu muyigirize kanaye tujja kukuyigiriza b'onootwebuuzaako naye atamanyi bw'atamanya nti tamanyi yeesiiga ne kazambi ate ne yeewaana ebigambo by'oyogera oli mu kwesiiga kazambi atozze mu bantu weewaana bannange muwulira neesiize ka perfume kazambi asigala kazambi ne bw'omukuba perfume tawunya bulungi kaakati va mu by'okwesiiga kazambi ojje tumukunaazeeko yee yagambye n'ekirala His Excellency Bobi Wine mu kampowooko kaakati gwe abadde agamba nti okubira okuba waaki mwabadde bagamba nti nkuba waaki njagala mutegeere ekisingo mungu. Bobi Wine toyina kyoli oli kampowooko oli ki kaakati Bobi Wine bw'abeera kampowooko Bobi Wine bw'abeera kampowooko ng'azitowera mu Clinton ezo ze wayogeddeko tyazitowa Clinton guzitowera mu laatiri gw'ozitowera mu laatiri era ye bw'aba kampowooko gw'oli katiddirirwa Bobi Wine bw'aba kampowooko njagala nkubulye Jakana Nadduli gw'oli katiddirirwa enjawulo gye mulina mulina ku mannya g'abakitammwe Jakana Nadduli omwana wa Nadduli Jakana Nadduli omwana wa Nadduli mwagala okwerippa ku mannya g'abakitammwe munammwe tubamanye nti muli bakitalo nnyo nammwe tubamanye nti muli bakabi nnyo kaakati His Excellency Bobi Wine bw'abeera kampowooko nga bwe wamuyise gw'oli katiddirirwa bw'aba zitowa Kirontono gw'ozitowa bulaatiri oli mulaatiri oli mulaatiri kyagambye nga yina kiika n'endusu ku state yabadde ayiika endusu ku state n'agaleva agasakaatidde mu mission 2021 yakomawa tuli mu 2022 kati such idiot nabannyonnyola ne mbaga temutubuuza nti lwaki 2021 aweddeko ate mwatugamba mission 2021 COVID-19 lwaki bakyamuyita COVID-19 ate nga tuli mu 2022 olwaleero myaka egi tukyamuyita COVID-19 omanyi kyekitegeeza nabagamba eno mission ne bwenagguka mu mwaka guno egenda kusigala eyitibwa mission 2021 sigwatusalirawo ddi lwetugenda okukola ki linnya kire tugenda okutuuma ekintu kyaffe si gwatusalirawo ffe twesalirawo si mu kutuula eyo ne taatawo ne mulowooza nti mugenda tutegeerera bannayuganda bonna bannayuganda kati bantu bakulu beetegeerera ate balabufu basobola okwetuumira ekintu kyabwe amannya kibanga neyibba bw'anaazaala omwana ate n'omubuuza nti lwaki omutuumye biseegerwa ye yaayina ensonga ze lwaki amutuumye biseegerwa tagenda kujjawo gy'oli gwe atalina wakikaakye akugambe ntuumira erinnya ze wemba nsazeewo omwana wange omutuuma biseegerwa abeera biseegerwa si gwa nsalirawo erinnya lye nnina okutuuma omwana wange nabagamba bano tebali kwalaali ne muwakana omanyinze bwemba nnakuba omuntu ebiseera ebisinga nsooka mukumulisaamu tooki nabagamba oyo lwaki sitaawe bamala mugoba kuba minisita n'alyokalaba ebi bya Museveni n'omwana we bamala mukuba omwana we mu kamyufu ka NRM yeeruweeru n'alyokalaba ebibi bya Museveni zino ntalo ze balimu zirabika za famire famire ebbiri
Eyaleta muhozi ne yatata Jakana. Beina ko busungu bali mu ntalo za family tuleka abo Luganda balwane otherwise bosange ntima nga zirwana no zitasa nawo obo fuse ntima kubanga obo yingiride family affairs ezo zibera family affairs kali bano Jakana Nadduli bulemuwa wa attention namwe muba mufuse abatase ntima bwo wa Jakana Nadduli attention. No ganti wa mufi. Obato ina njaulo na muntu asanga nchima angaziruana na oba nchima. Kubanga, pano bali muntaro. Ezabu, ezechika, ezawaka, ezomunda. Na yenge sawayo na nga waluganda webali ebita, baba bagenda kuzitereza. Bwebali yeterezo jawulida. Wanomwayo gera, sejisa, sejisa, sejisa chino, tumiyame sobi, sejisa chino, kumbori, nemunewe. Baina katemba gwe batuzanya baina family issues era bamala ne bakwatagana kandi fene tuswala fa bawozanga oyi giryamba bazike kimu mumbabazi yesimbyewo tujje tumuwagire tukolechi mbabazi yesimbyewo tujje tumuwagire ah ziri zali family issues era bamala ne bazigonjola wenjogerera emmere esowani bakoza mwemu kakati ne bano tetuba yingira tetuba budde butuna abawo budde. Butunaba wobud tugenda kuba tufuse nchima nafu kubange nchima mbagambi bozisanga zirwana no zitasa nawe obero fuse nchima yakatambala kange kali wantu yanide ku set ashagira gwe munna yugana munanga ali iyo temu bawabudde bano bali mu family issues bali no lutalo lwabwe olwo kuyigga ensolo engabana nekola ki. Ngabana ya Ghana, ya koze statement indala. Oli ya mubuziza, ya Ghana ya gamba anti walia, chava gamba. Ndiyawa wabi yogera basiru. Kuwanga Museveni, tawe inza kulia sentese na ata kuanika. Nechikuzayo kuchiri echa sose, na gamba omuntu omujega muogeze nyo. Agenda kuonzika, nga statement isa zikontradikti inze, ziku waganye. Mustadi mende yazo siya gaye Bobi Wine struggle ya jituunda. Era kula ni Museveni. Wano bamu buziza bamu gani na iwa gamba mbuwale na gamba Museveni to inza kulia sentezi na atakuanika kakati mbuza Jakana Nadduli mwemulia merechi fetuleme kujiria tusigazemu akatola akongo akatone nyo akasoboro kwa ula mwemulia merechi bane tuleme kujiria Bobi Wine struggle ya jituunda na ya tegwe baku gami enti walia sende ti Museveni tasobola kuwa sete na atakuanika owa yei. Dimu 7, realia ya nise Bobi Wine. Dimu 7, realia ya nise Bobi Wine. Tandibu bi, elacho gira runye nteo mwana andibu bi. Hata niseno mwo geze bita kuatagana. Kakati, gobo chimanyi nti buoba walia. Museveni ya ino kwanika. Wete chukulo wazesa, nti Bobi Wine. Struggle ya jituunda, atene batu wa mwanika. Mitwe logic. Na magamba, heje mitwe jemweti se. Minene nyo. Nena bagamba, boxi mwebateka TV. Ewa nene, okusinzira kumunene wa TV. Nemwe chidja chitia, okuwa mitwe minene nyo. Ngato buongo, pakutele demu katikatoti. Baba tera, butoti buongo, mugatuwaga nini. Agata soa kurizoninga. That's why, munama ulio yansa nyudekechi, nchumia kuteze chibuzo. Ate, nechukulema. Okuvam, kabu gira agami, nkanula amaso, ndabi kanzibe mva chitufu. Out of view, nzibemba. Hey, agambi, mbolwa lero, Uganda teri safe. Mbukubanga Bobi Wine, abantu bali mukulwana nabo kununula ensi, mbutuli bayaga. Mbuka akati wanatuka mubuyinza, egwanga ligenda fugi bayaga, bwaba kitaawo. Alhaji Abdul Nadduli. Bwaba kitaawo, Alhaji Abdul Nadduli. Yalwana ne mwami Museveni munsiko. Na jana ye mu buyinza. Ngalata wote ya soma ya dene ya a. Nga kasanchi damu. Mwaji aja Abdul Nadduli. Mukadde wa fe. Yalite ya soma ya dene ya a. Bwabaso wodo tambula na bemi yaka asatu plus. Bweche chikulo wazesa. Nti omuntu alwanyo lutalo na alugusa. Tasani dekule mbele. Bwetia chukula wazisa, njeo mtu aino busobozi, obuyi genyama na ajikuata, na ajireta.
Tasani date ye kujiri yako. Bwetibanga mwebansima matai mwale mokununula Uganda. Nga fewe mwitaba yaga. Fetu gendo okununula Uganda. Lazima era fetu genda okule mbela Uganda. Mwoga do ya gara ansa mwecho. Bwetibanga mwansima matai. Mwale mokununula Uganda. Nga fe bemuita. Abatamivu abayaga fetu gendo okununula Uganda. Lazima tugenda kubafuga. Joseph Katangambi mutekistingire namba yanga ina kadata kangi. Ni yanzi za tatu. Ndabirawo. Ndabirawo. Hey. Ye, gundi iriwa. Kantekeo wane namba yange kato mwana watata. Kanji tekeo. Ye comment section iriwa. 0701 74 8828 Ireta Abdulu chikomeko 0701 74 8828 Kanji piningi nao ujirabili darabulu njele mekudu kako. Yeye namba yange mugana ngekato. Webali nyo na webali kuzanya patio. Kakati gwe mutama ni waja Abdulu Nadduli. Bwabata atawo yalita ina kalamu mikono. Yakola ne Museveni nabera sentebe ruwera nenga taswana kuogera luzungu dakika 5 actually na 2 bwana taswa kuogera luzungu dakika 2 tatawo nena jafukane minister kwa barwana ne bali ina jana afukane bwache chikulo santifaba yaganga bo tuita munnange bwe tunanura Uganda tetusobole kujikulembera omuntu ayize nyamai. Abayi no busobozi obujiria. Omuntu ayigenya mayi. Bwabali no busobozi obujiria. Era ino kujerira. Kakati kuchikatiriza. Bwekibanga abayaga. Fe. Tununudde ensi. Nkulayiri abansi bamatayi. Era temugenda. Kulembera ensi. Kubanga. Omuyaga. Yanunudde ensi. Byonna mubituyise. Nemwe temukowa. Bano bayaga, bano bachi. Aline mbagamba kati wetuba bayaga, kati Yekolera wemba nywe njaga. Jakana Nadduli chito wegombo kunywe njaga. Bana, Yekolera bwaba nywe njaga. Ngalwachi Jakana Nadduli. Tokera no gendo zingo musokoto newe sabulira baba. Kubanga, chikula seko, tenjaga. Bibadyo gira kocha kasina bitufu. Njage, gama magezi kwae baba jinyo wa reasoning anganzi. Gama reasoning anganzi is excellence, Bobi Wine. Kero gendo jinyo, weo propaganda. Weo propaganda amwe. Tagenda kutusu ula wansi. Tagenda kutuja kumula mwa. Ate mchimanye mwe Jakana Nadduli. Siye mwe tageti yafe. Mwe wate mwegeza koko kwete ka musabawa. Na yera, omuntu weyete kanga musabawa. Nga kuzi izo kulaba target. Goino kusoko kukuba. Weguno gwenkula baba. Bwe guno gwenkola Williams angambi ali China banda bire ndabira Jackie Chan omunda bira kawo munda bire hey Williams ndabira Donnie yo munda bira kawo banda bire bonna bali China ne banna Uganda bawangalire China mbatumideko banda bire bonna banna Uganda abawangalira e China nti mbatumideko so Paganda bangereba nyinaze. Njoke debi nji kujakana. Na enka kasa, nti ngeze zako. Okumwanika. Okumwoleka. Obuzina abwe. Era, gomwana omu avu alieyo, munange tokaba. Ensite ya kuleka. Kubanga, neme muita abana baba gaga. Emitu ensu jo. Mani. Basu dea gamba. Ndi wade papa liri womeralia na yesi gwe mutio gutemebwa yoyo kuzimba. Kakati banabana baba gaga mube gomba. Na yate tosobola badja mumuntu kuzimbira Uganda kuzimbira chintu. Ade gwe chisingo kunewinsa. Kati ono mtani wa Museveni ya nyomu ingi. Horuse atugizoga ayogeza tamiru. Na yo mwana wa Musilamu. Mwana wa Hajj. Kwe manjindi tonywa mwengi. No joyo gere biechi jege biechi umba tutu. Ngebio. Na ye, ngukakasa, todamu kulagante oliwa struggle. Sara, genda rumu, tandiko tufu manga buoba dokola. Na ye chima, ye,
Bobi Wine naba gamba mutigwa jirikiti. Tosobola gutemba no gwambuka paka. Mumasansa abe madugomba mbatumide. Gajja kufumita. Line kubo lya magwa lyoli mukusali mbiramu likuso joli mbiramu atenga. Toina ngatu. Otherwise, gwe nkutadde. Nyenze ko kwa Andrew Mwenda. Yabadde mu helicopter. Akola comedy we. Mba agenda Congo. Kufufu Gaza. Ba ADF. Mba agenda Congo. Kufufu Gaza. Ba ADF. Zena bagambo no comedy. Era that's why. Bada ndiso zanyira mu comedy. Frambi ya bie kwa somogezu wa maje. Yavudeo na akura statement. Na gamba anti. Omuto kwa mbale bia mbalo bia maje. Chivi. Na yate. Waliwe teke li mukiriza. Kangambe muna katemba. Kangambe munachi. Kakati automatically. Ono yabade muna katemba. Azanyira. Mukatemba wabwe. Tugenze Congo. Kufu Gaza. Ba EDF. Chino chitegeza chino baganda bangi. Ntibano ba nakatemba. Habari mkuzanya katemba wawe. Habari mbensi. Ntiba genda Congo. Ye nani se. Ama jorobe la gama je. Femuna iba atu gana. Nebi ya febita libi ya maji. Bituwa gira mbukati ya maji. Biri gazete diba ya maji. Titu kiriziwa. Leba anji bali mkumera bavundira yo. Bali mkumera bavundira yo. Lwa kwa ambala, bia ambalo, bia people power. Nga wali wano omwana. Ya bera nga ukulaunda bautu ya bini. Inta wetua. Nga atimbiyo chifanancha President Bobi Wine. Nga ambale bia ambalo bia people power yu baamu salako mutwe. Oyo, baamu salako mutwe. Okumula ganti choko ze chivi. Nenga ba muenda ba inaina, which is okay munangi. Murimusi ya mwe, karo mwona kukabo nebone mwe muamara. Nae. Namu abavu deyo. Nemu criticizing Andrew Mwenda. Nti atari wa maje. Ayambalateli ambalo biya maje mumusonyiwe. Temu damu. Mu criticizing. Kubanga. Tula biya bantu banji. Aba yambale biya ambalo biya maje. Nga siba na maje. Nganu mwemuli katamira jebyo. Muwozi kaineru gaba. Justi makolima. Ayambale biya ambalo biya maje. Na anekaneka. Nolo woza inanamu. Kumbe. Hereta abuduru chikome kotata. Kumbe tisimuli. Kakadi, bwala muhoza soo kwa mbale biyambalo biyamaje. Nga simu na maje, nchidamu. Bwala muhoza, asobolo kwa mbale biyambalo biyamaje. Nga tainamu ya de tekiniki yechi na maje. Justi makolima, hajambalo bwambazi. Ne yeti imba wali. Nakola wali. Nakola wali. Mbu yeti imba. Na Andrew Mwenda ayambali. Kubanga. Abuduru chikome kota atagiri iteleta abuduru chikome kwa. Kubanga, ama je gogafu kechoku za nyiruamu. From day one, Museveni ya gajia ku Uganda, na agafula agagi. That's why, mutaba niwe, atasobola, ya doku goba kamiu. Mboruwa lero, ya kulila land force. Erali Congo, na ya tuteyo katemba we. Aliyeyo, ye kubia bifana, tuli wano, nenga bo mga tunula mkamero yogire kubia muli mkole Congo. Hejiwe kubia bifana. Ziteke kwe namba jempini nze tata. 0701748828. Hanti waluwa wansabie namba yangi. Hampeyo kadata. Nenji pini nga umu nangi. Wadesi nakalaba. Nenji nakalaba iranja mbate ngezako. Babali Congo mtano wa Museveni mukatemba. Ye nani sebyambalo byamajagali badaga Uganda badikati gafuka gachi tawe. Tene Andrew Mwenda. Mumulekaza nye. Mumulekaza nye. Baba makolima. Asobola okwambala. Oyo kanga binyonyi mu binyebwa. Just kanga kamuje. Nchidamu. Mwazi kaine rugala. Simu nama je. Oyo just kanga kamuje mu binyebwa. Oyo kanga kamuje. Mu binyebwa. Kanga nchima, mukasori, kanga nyonyi, mumuwemba. Kari waba yaso kubiena anika, na akola katemba we. Then Andrew Mwenda mkolechi, mumuleke. Otherwise, tuluanyise, maje kutere izewa. Siba Andrew Mwenda, haba kore ramu katemba. Kumanga no umana Museven, haba kore ramu katemba. Nchidamu, umana Museven, simu namaje. Na wanyonyula, nemba gambo mwane yalimu namaje, yasoma na ye. Bamu itanga brandi bu Kenya, mutabani wa Dr. Jiribati, Professor Jiribati bu Kenya, ya muta. Wanga ya linamu,
yali munnamagye omutuufu bano tusibaagala babasinga era ky'ova olaba basobola okuleeta ba Andrew Mwenda ne babanaanika ebintu weerere tugenze wano tugenze wano simubanenya ba Andrew Mwenda nze sikuyinaako buzibu ekintu kyennyini kye wazannyiddemu mutabani wa Museveni kyazannyiramu kanze sigenda kwonoonerako energy musimanya ate nzirawo Andrew Mwenda yayambadde ebyambalo by'amagye ye ne muwoza ebyambala tebimusaana Nemuwozi, abiyambara. Temimu sana. Muchitegede baganda bangere banyina se. Muchitegede. Kati ngenze kao. Echi watule. Ono urufa nyumaru wakumukuba. Mwami bebekuru. Mbuyaru wade. Halicha jecha nyiziza. Na akola statement mwe mporogome iruwa. Dori mporogoma yawa mkuru. Hori mporogoma yawa. Hino chanaku. Akamiu. Okwe ite mporogoma. Chanaku akamyu okweyita empologoma agaba franka erinnya lyo franka bwe batoma nchi litegeeza litegeeza bwerufu erinnya franka litegeeza bwerufu obulambulukufu amazima mulekera okuba n'amannya ge mutamanyi kyekitegeeza erinnya lyo liwe kitiibwa kitaawo n'ennyukuli bakutuuma otherwise ate nenya baba takubuulira makulu galyo kitegeeza bwerufu Weli nyeri chitiwa. Kakati mporogoma mbu ya wadu mporogoma yao. Uli mporogoma yao wagwi. Nani yekolera obu yekolera. So kuku wana kutuwala kuchitanda. No wandiko obu geroti. Nda uzinako bibifana nyimbu mporogoma yao wadu. Chokate. Waisoru na kurumu. Arabe tumimia attention. Tewali amu fako. Tumimia attention. Tewali amu fako. Tugani. Okula gandi munnange ngolabye terina achipostinga chakomye ku page yena ya ndausi terina achwa attention kakati agambye mwe mporogome zukuse nabadde mune chimaleria ministry ye bulamu badde njisaba etandike ene nsongo okujiwa obudde kubanga tefudde eyo nnyo ku nsonga ya maleria okapabannange ono musota ategumaze mmubojja Nali okajukiro gukuba bine bintu tubadde tubyogera bebeku. Okumala emyaka n'ebisibo. Tubyogedde okumala emyaka n'ebisibo. Tubyogedde. Nti waliwo ekitagenda bulungi. Nemwe bwe mubeera obulungi eyo. Temulowooza nti ffeno tuli bubi. Temulowooza nti twetaaga obujjanjabi. Kakati olwaleero omaze okulwala malaria. Okokiraba nti ministry y'ebyobulamu tefudde eyo nnyo ku malaria. Na yate, eri gweri kufumisoru na kurumuno kubanyo mulanga nti uo wenzi. Litufumitidi, miaka, asatu, mumu kaga, kakati gumiro umuliru. Otherwise, toko mao, bobadaro ulabi kuburumi wa malaria. Tandiko kutambu zenjiri, nti wanabantu bachamu. Kwane minister webiobulamu, baruwala, tebamutwala mulago jakakasante ateba teke dagala. Echitegezanti, tewali yu. Dagala. Chabu funanyi ziwa. Ere sase likubidua. Eri amaleria. Likuzuku sobuongo. Wadenga ama sasa ama tufu. Gare melirua. Okuzukusa. Obuongo. Otherwise. Amanya Joseph Chintu mwana tata. Neyanzi zanyo. Kadata katuse. Barakallahu fikum. Yesu akuwo mukisa. Amina. Nsimye nyo mukadde wange. Kama kwecho singo kwa gara. Are nae webali kuzanya pati yo. Kuwanga abasinga teba suwa tula wanukugira bienjo gira. Na yate nushi ya linganga bienjo gira bituke kumuntu wa wansa. Ate nunguli ya nekadeta. Nencha nzijenjo gire. Paka wetuna gusa mission. Kalo omuruanya singa guwe. Haba. Ani. Omuruanya singa guwabani. Na uba muruanyi. Ya mu music industry. Ye mwebe tuitaba Ani Sanga Heroes. Neyanziza. Neyanzige. Allah. Akudizewo, omukama Katonda akudizewo, Yesu, kabaka, akuwe, chosinga, okwagala. Abagalwa, olunaku olwaleero, twogedde ku bintu ebyo bisatu, Jakana Nadduli, Andrew Mwenda, ne bebekuru. Muzikirize, ate nange mpumuleko, mpumuze ku luba, mpumuze kawanga. Otherwise, kati abanyumiddwa ebirabo muleete Masaka e Bubundu twazeeyo. Maliki dedunda, banangajira babisa uu, yeko wabanji,
Engenzi njana li tabipie.